Owekitiibwa Mama Lususu, Mama Sadolini, Mama Biranjiranji, njagala osembere ku video eno. Mama Lususu, Mama Biranjiranji, nakuwoninga, nenkuwoninga, jukiranga nkuwoninga. Nenkugamba Mama Lususu, Mama Biranjiranji, bana abasajja bagenda kukukozesa, ofukenga kondomu. Kati Mama Lususu, Mama Biranjiranji, otandise okulaba. Kubanga mwe muluwe nnyo ku nyumba za Land Road mwagala kwefuula bannannyinizo. Mwe mwana mwana abakolera mu 7 bwe muluwa nnyo mu butiibwatiibwa wa mu 7. Ndaba Mayeganga ayitawo ye naye nanga seba akola na mukozi bwati. Aina ka video ke yakola wano. Aina ka video wano ke yakola. Mayeganja galo kugamba one of the good days now ojja kuchanga okabanga Mama Biranjiranji. Kandabe aka video kaliwa oh sikali kandabe muninde kukatono temuvao Mama Biranji Mayiga bujakera kumachia kaliwa ka video kanuna ko banange ka video kambuze. Ka video kambuze. Omanyi mugenda ne mubera ne gundi za mu 7 yezo za bawa. Ne mulaba okulwa ku nyumba tekikufula Land Road. Mama Biranjiranji wano twamugamba nti tayebwa oyo muvandimwe ye speaker ye overall speaker because yali endorsed by the lady. Yali endorsed by Janet Museveni. Gwe tebakulaba ngo omuntu. Gwe tebakulaba wo. Bannanga okulwa ku nyumba tekikufuula Land Road. Ekundu isebulaya tekimfuza muzungu. Ne bwe njogera oluzungu olufaanana lutya. Olaba Megan abaana bebe baganye. How about to go a full and bully muzungu boy? Have you been a match? I've been a match. Ato oli mukulimba abasirikale bo aba bakuddukako. Naye abasirikale aba bakuddukako Mama Lususu from today. Ogenda kutandika okugwawo olwa buwoomi. Aba abasirikale bo badde besiga. Naddala oyo musirikale omuvandimu oyo yadduse n'agenda mu America. Ayakuwa kanyoka ulire. Era okuva na leero njagala muntandikira okundabikira. Mama Lususu agenda kujja Mama Rain bo. Mama Lususu, ogenda kufuka mai, mama, bajiita batya eno muguni mu Luganda. Mama Rainbow, bajiita batya mu Luganda. Mugenda ne mwesiri waza. Atenga tewali atusibyeko mu 7 okujjako mwe. No katunulira konna kakazi kattu, mbogenze wa papa, papa akusalire magezi ki. Papa chichicha asobola okusalira. Ati wawonye ne papa yandibadde kuwujja ekiwojjolo. Kubanga mu kuwujja ekiwojjolo yonnamba emu. Bannanga okulwa ku nnyumba kikufuula Land Road. Mwe mwenna mwenna abeesiba ku bavandimwe. Ne be munankola mutya? The likes of Nsereko. The likes of Mama Biranjiranji. The likes of Simanyani. Ne be munankola mutya aba abasajja tebali baagala. Oma kimusoke. Kati Mama Biranjiranji ogenda kufuka Mama Musoke. Bamaze oyo omusajja bwe yamaze okukugira nadduka. Lwaki adduka at this time? Tebakwetaaga. Wena wenna oli eri. Imagine Mama Biranjiranji. Magogo kenyini nyini aina abakazi. Mbusimanya. Era bannange okumanya bannange. Musimanya, my life is under threat. My life, abana bewakata bameka. Mama nawo otyo okufa. Namwe bannange muti okufa. Namwe muti okufa. Gwe Mama Biranjiranji wano wawamba gundi.